mbagala nnyo yonna gye musinziira okubanga mugoberera omukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Nze Ssegawa Morishid. Yita ku namba eri awo wansi ogenda kubeera ng'ojjanjabibwa obadde oba ulcers, pressure, sukaali, amannya agaluma nammwe abasajja nga mu nsonga z'omu kisenge tezitambula bulungi. Akati kaakati waliwo ebifaananyi ebya mwana muwala ebigenda maaso n'okubeera nga bitambula ku social media. Abasinga obungi beebuuza ate ono y'ani? Jukira abantu bangi nnyo abagenze maaso n'okubeera nga ba exposingibwa mu butambi, mu bifaananyi n'ebirala. Mujjukira nti Becky Juuko oyo nga wa Ebonies ebibyo byafuluma mwabiraba era nga kigambibwa okuba nti X yabifulumya. Martha K naye ebibye ne bifuluma ndowooza mwabiraba. Desire Luzinda naye byafuluma. Angela Kalule waliwo akatambi ka kookoonyo akafuluma byonna mwagenda maaso n'okuba nga mubiraba. Bangi nnyo bebafulumizza ebifaananyi byabwe. Kati ne mwana muwala ono yeegasse kuba victim ab'ekintu ekyo. Ono nno tutegeddeko nti ye Khloe Mulungi. Khloe Mulungi nno yavuddewo n'alaga nti ye binene ebibaddewo era yejjusa n'okwejjusa olunaku lweyagenda maaso n'okubeera nga akwatagana ne ex kubanga agamba nti baali mu mukwano. Munnange nga womanye long distance relationship omuntu mutambulira kwogerezaganya ku ssimu kossa n'okwesindikira ebifaananyi. Kati agamba nti olw'okuba yali wala nnyo n'omwagalwa we yasalawo okugenda maaso n'okubeera nga amusindikira omu ku bufaananyi ng'amulagako. Munnange nga mugamba nkyaliwo nga we wandeka. We wandeka w'ojja okunsanga. Bw'atyo n'amusindikira obufaananyi bwe tutagenda kubalaga. Namusindikira akosa ane kavidiyo. Kavidiyo akeyamusindikira amwattu yali agenda maaso n'okubanga abiibyamu akosa n'okubanga amulaga ku byalo n'ebirala ng'abangi we mwakalabye. Munnange mukamusindikira mwana muwala ono ye ng'amanyi nti asindikidde boyfriend kati ex amulageko nti munete weebowa. Abeeyo tebakwemazaamu nzaaliwo. Tutegeddeko nti ono omuwala ekisooka modo, ekyokubiri poet, ekyokusatu a social media influencer era nga ku Twitter ku mukutu gwe akozesa amannya aga Khloe Mulungi era ayinayo abagoberezi 212,000. Kitegeeza nti alina abantu bangi nnyo abamugoberera. Abamanyi omukutu ogwa Twitter bannange. Si kyangu nnyo okufuna abagoberezi abo. Tebiringa walaba Facebook, TikTok n'ebirala. Abamu baagenda maaso n'okuba nga bakukazaako nti gwe mukutu ogw'abategeevu. Nga bwe batyo bye bagamba. Kati Khloe Mulungi ava ku mukutu ogw'abategeevu. Yeye kitadde ku X-we nti yageze maaso n'okubeera ng'afulumya ebifaananyi ebyo. Era agamba ye takirinaamu mukono. Takiriimu. Mwattu abagenze maaso n'okuba nga mulaba buno obufaananyi mwabirabye buli kimu nga bwe kifaanana naye nga bwe yakula. Ne kye tulina okumanya ndi kino kituleka wa? Omuntu bw'ogamba nti no X yafulumiza ebifaananyi byo bannange kyandisaanidde X oyo naye n'omupostinga. N'ogamba nti yono omusajja eyafulumiza ebifaananyi byange bw'oba ng'okiinako obujulizi at least ko ensi yonna n'emanya oyinza okwesanga gwe wamuvinga on n'obulamu bwo n'oli omuntu n'amuvinga on n'ayagala okuswaza. Kati naawe muswaze olage oyo gw'alina nti munnange nze yankola bw'ati naawe linda olulo lujja. Naye nze munsomera omuntu agamba nti gundi eyafulumiza ebifaananyi byange tamwogera linnya. Tuzumanyi wafanana ye yakikoze togenze ku polisi kuwaba toyina kirala kyona kyona kyozizaako. Kirigeze kigenda kuleetera abantu okulowooza nti ebyo ebifaananyi mwabagenda maaso n'okubeera nga mubyeteerayo.
Kuhango no muwala, ya ebifana vina vyagenzo furuma, kwa hivya furuma kunako lwa Saturday, buge ndo kero lwa Sunday, ingabuli wamu, webiri. Ngabasi ngoo bunji, babira vyeko. Elaba gomele zibogeno lenge nanga, bali nyaku sipidi, katituwa gara nyo, omuntu nga, tuna postinga kugama antino X wange yateka yebi ebintu. Ekifana ncha X tu gamenti kubweto chirina, tewalimu kwano gwe ku Facebook, oba ku Instagram, oba ku TikTok. Teka yo, tumanye nti gundi, ye yakoze ekintu bwe kiti. Bobango china kovu kakafu, kubanga abantu abamu, agena maso no kubanga recording obu video. Naka recording, buli musajja gwaya gala, naka msindikira. Bamanye chikundi ya mkwanya, bali mkwano, naka msindikira. Ako keka muu, asoka sindikira basajja nga mukaga. Oru naka msindikira, nori naka msindikira, nori naka msindikira. Nawe langa abantu mukaga, mandabudaba inaka tambi. Chitegeza, kage enda gena maso nukubanga kari inkinga. Ngarasona nakumanya ani ya kata. Nganabo be yakasini kinabo gamba yi isimu yango be danzaji dina tevanga ku mikono jange atani yateka yoka nakatambi wowe kumbe akakatambi ke kamu abamu ke bakozesa nasindikirono nasindikira noli ngayo nayo nayo na ke kali yo kali nayo bela confused nakama Obani go twacha ankadana na ye, obaya andi bagundi, kadina bela omubanga. No abasajja sometimes obera unamanya nti no mwenda ko, era nti oyina omusajja omulago pepe na ye. Era nakugumika nalinda akikole, nawo kakase, obulabe. Sinakindi, abalala bakebera masimo g'abakazi. Oli nakwata simu najikebera magalo lengera. Obutambi buwa musindika, no mugamba ndi kusindikidde akatambi, kukoledde akatambi, hakeno kubera kwa WhatsApp nga wabu sindikira na abalala. Na nyiga, asobola kateka. So, tubelebe gendeleza. Chitu wade choku yiga. Inti omukwano muntu bwabanga ayayi na chaya galo kula bakumubili gu. Alisiko alinyinyo nyave jari, ajaa kulabi. Na ye, omulembe kati ogwo kutijira mukwano, gugenda gugwawo. Gugenda gugwawo. Omuntu waba kwagala vamu byo kutijambo simanyanga mbo musindikira nudizizo ebyo biveko bagenda ku exposinga kitawa kulabe mama kulabe ne baganda abo uli abulunji nnyo ne goli no mupye gotije nayo sanga goyagala ebyaddala nga naye mwattu labo egenda kufa olwensonga nazala waba kulabe ne ebirala omuntu bwakwagala agaba munne nsindikira ku buno obufananyi ndabeko mugambe jango byerabire physically Jango biyala bile physically. Racha tabele ringo musindikiro bufana nyimbo kumube sabisa nebila. Ensi ya chuka. Ewe biyala umo mune megura agena kugwa digito. Nekati mchisela chineno umutu anuene cha posting angada chilaba. Na agambo why? Kangene maso nukubanga anteka uchino. Ne chilala. Nibu abanga tachi postinze. Abantu abu bage na mikwano jahabuye. Na waka bandangi. Oh, bandangi. Zendia chisafa. Oh. Badina ya cheni na chisafa. Na gina ngabala gebe bifana nyi. Kati gogendo kutuka mumi kwano jie. Ngabonabona bakula bada okuva kabiri. Akasoka. Paka. Kukasemba yu. Ngaducha inabiyo za okanya kwewe. Geza yu geza nzungu. Hello. Hi. Ngabonabona bakumanyi. Na waka yunumuku wa sigu ya tulaga. Kuhanga babufuka webele yu. Na kwate simu. Na ajiwa mune. Bwajimu inabuka, ata anyono. Aicho chikazi chake, tuchi manchiri chigundi. Hichicho, walibu nebile na muwebili omu. Chansi ni kila kona haka tambi. Uriya gendo kibirabu watu, kibirengira abulaba. Chitekirabu lonye nyo. So, ni wabanga tuze ku social media, nse kutege iranti nino wamuli kwa dingira katambi. Mumanyenti ya kugura hundi, abana bata ambuzo butambi wamu. Abana bata gaba nawe bifana nyi. Techiri kubakazi vokana mu abasajja babisindika. Abakazi vokana mubi grupu na ganze ni nomu sajja ya kula naula. Nebada mukaya na orimba tasinga wange. Okakananga jesimu nga baga mamu. Mucha kaya na. Mucha wakana. Waliwo amuunya muu. Ebebebera muze babulira. So, mwebelele muu. Olabo
omuntu azaala mu mukyala abaana mukaga ne baawukana. How about mu abatijja mu long distance relationship musindikiddeko ku kino, musindikiddeko ku kiri. Mutawanira bwerere. Mutawanira bwerere. Kwa kati bwotunye bino ebifaananyi. Kino kisooka kiraga omukyalo ne yabadde ne mugaba. Ne kino mwatalabikidde face era nga mugaba waali. Kati gwe ky'ogamba omuntu omuzeegu era nga yayonooneka mu bwongo yawula saa bikompe yalingana amanya nti ono oyo muntu y'omu. Abasolo bikompe yalinga. So aba talina ngeri gy'ayinza kwewozaako ali naye teyeegaanye yagambye munnange ebyo bibaawo mu bulamu naye abaana ab'obuwala mwegendereze. Kati kino kigenda eri mmwe abali mawanga g'Abawalabu abali eyo mu buvanjuba ne bugwanjuba. US e Canada ne walala Bungereza na wa abale Ukraine Russia ne wa mwebelele mu mayiti kati ense yononese abana batabuse bajateka ebifo bifananye byamu gutoza mba agundi kamulage kagumire wano ebyo pe muve kwebyo abantu enche ne gulo bachankalana omuntu abayagala kula olabo omukyala amala bubezi kubera nawe ekiro kimu ne bucha kumacha ne mwawukana nawuliranga kimuluma asanwa okunaba mukinabire mirundi nga 15 mbu akunaabako akweyo zaako olusuulo. How about ng'omulaze ensi yonna ne kweyagaana amulabye ne kweyagaana okubeera naye amulabye kulira nti kiba kiruma kubanga era mutera okugamba nti n'omusajja abayagala kulaba woofaanana olumaliriza nga kati aba akulabye oba okyazzaaki. Was what the muntu agenda okugamba konga kyagamba kakira bano kusimu so mwegendereze bannange mwegendereze zisigamu lishiti.